ani muntu chigwe nsingo okuteka ko mukwanu gwange omuyitirivu andi gwemba nsingo okwagala kala umuka na binamugamba mama wo kala thumma man namugamba nzekan kala umuka namugamba mama wo kala thumma man namugamba ali kala umuka na mama wo kala thumma man kala abuka na mugamba ogwokuna titatawo hadisi ya bannayuganda basinga bagitegeera bubi era bwe mba mbeera ku mikolo egimu egy'embaga ntera okulaba nga mugamba abaleeta ebirabo yongera maama yongera maama yongera maama yongera maama hati hadisi eyo abantu bagitegeera bubi bannayuganda bo bagitegeeramu nti bw'oba ogaba maama omuwa emitwalo esatu taata n'omuwa gumu banji mbanne Uganda kibategeera era wagende taata mu kyalo n'emitwalo gyana mama amuwa emitwalo makumi asatu taata n'amuwa emitwalo kkumi era bwekiri naye hadisi eyo tugamba abantu bagitegeera bubi entegeera entuufu teyalibadde bwetyo entegeera entuufu yalibadde nabbi sallallahu alayhi wasallam ki kye baamubuuza era ki kye yaddamu kuba nabbi ky'omubuuza kyakuddamu yamubuuza mu bantu ani gwe mba nsinga okuteekako omukwano gwange okwagala okwagala nabbi n'amugamba maama wo maama wo maama wo oluvannyuma taata wo teyabuuza kugaba kuwa nti ani gwe mba nsinga okuwa ani gwe mba nsinga okuwa okuwa kirala n'okwagala kirala era nabbi sallallahu alayhi wasallam aliwo hadisi endala gye yayogera ziringa bbiri nga zitwawulira ddala nti okuwa kirala n'okwagala kirala omuntu osobola okuba nga gw'osinga okwagala naye ate n'oba nti si gw'owadde nnyo olw'obwetaavu obuliwo kankuwa ekyokulabirako nabbi sallallahu alayhi wasallam lumu yali agaba ebintu kati waaliwo sahabi namugamba ya rasulallah lima tuuti hatha fainahu mumin omusajja ono nabbi lwaki tumuwa omusajja ono nga mukkiriza nabbi nayongera n'agaba namuddamu gwokubinamu ya rasulallah lima tuuti hatha fainahu mumin omusajja ono nga mukkiriza nabbi lwaki tumuwa ati mwavu nabbi n'agaba n'agaba kati ku gwokusatu ndoza yali tatawo omuntu abbas eri amugamba bafadhu bin abbas eri amugamba ku gwokusatu nabbi salama kati namugamba nti wa akitaalu tuli mu lutalo kati bwe yamala nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'amugamba munnange tusobola okuwa abantu ne tulekawo be tusinga okwagala eyo hadisi ekinyonyoleddala bulungi nnyo nabbi lwaki akitaddeo nga kirikirya tusobola okuwa abantu abalala ne tulekawo be tusinga okwagala oba kitegedde sekahabidunategeeza ntiono yategeeza nti ono simulesewo lwakuba nti tetumwagala tumwagala naye bano lam yatamakkanu liimaanu fi kulubihim bano emitima gyabwe teginatebenkera mu bukkiriza bakyali basiraamu bapya ate gye bavudde babadde babitiibwa kaakati bwe tubawa baddayo nga babawa ebitiibwa nti obusiraamu bugulumiza n'abakulembeze bakomyewo nga balina ensolo nyingi bakomyewo n'ebyobugagga kga babawadde ekitiibwa kyabwe kye babadde balina nga tebannaba kusiramuka anyweze emitima gyabwe n'abalala basiramukireko kati nekitegeeza nti bwe wabaawo ebigendererwa ebirungi osobola okuwa gw'otoyagala nnyo n'olekawo gw'osinga okwagala olw'ensonga waliwo ensonga era ngenda kukireeta ku bakaddo kiraba bulungi kati ne hadisi endala ekijjayo bulungi nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayina we yali era nga bavudde mu lutalo olumu n'agaba ebintu basahaba baali bavudde emakka abaali bakasiramuka abapya n'abawa ebintu bingi waliwo yawengamiya kikumi namugatwale n'endala kikumi namugamba twala n'endala kikumi paka lwegaali n'endala bikantwale zino twale zino nga nabbi akyamuwa n'omulala naga mumuwe negundi mumuwe kaakati nabbi sallallahu alayhi wa sallam ba ansari ab'e madiina ne banakuwalamuko ebagati nabbi sallallahu alayhi wa sallam bamutaasa emaali yonayo nagigonna omuddi kubali abasajja kati nabbi sallallahu alayhi wa sallama bwe yawulira ebigambo ebyo n'agamba nti mujje ba ansari njagala tutuule feka saagala muntu mulala yenna n'ensisinkano yammwe ab'emadiina mwekka nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'abagamba ebigambo ba amaziga ne gatulukuka mu bimu bye yabagamba sallallahu alayhi wa sallam yabagamba nti temusiimye abantu batwale emaali n'ebyobugagga mmwe musigaze omubaka wa allah muhayyan wa mayita mubulamu ne mukufa era ne bwotunula kati olwaliro ali madiina temusiimye abantu bagende nemaali bagende nedunia mwe musigaze nze kugamba mubufunze ngaalinga abagamba nti mbawo emaali nze nsiibwe ngende ngani ayinza okikkirize omubaka wa allah aveewo
ngaliga babuza ati abange nchuse bali bibabadde batwala mbibawe nze mbabulire ne bagamba nedda ne bakaba nabbi n'abagamba ekisemba nti lao salaka nnaasu waadiya abantu ne bakwate kkubo nga bagende eno wasalakati l answaru waadiya au wasalaka l answaru waadiya ba answari ne bakwate kkubo lino la salaktu waadiya l answari nze nnali kutte kkubo answari libakutte dabo mkwano gwabainako dabo mkwano gwabainako agamba abantu ne bakera ku machanga batambula bagende eno bonne ne bakwate lye kkubo wasalakati al-answar wadiya ba answar nabone bakwata olusenyi nebakwata kubo lino la salaktu wadiya al-answar zinali kutte kubo ba answar ile mukutte bonna ne bakaba ne baganda bi kimala nabbi shi yabalaga nti bino ebyokugaba ebyokuwasi ekikulu abulo mukwano gwange gonna guli kummwe mwe bensinga okwagala kati nabbi sallallahu alaihi wasallam nono musajja amubuuza ti ya rasulallah muntu kigwemba nsinga okwagala namugamba mamawo atani mamawo atani mamawo siku wa tiamubuza nti ani gwemba nsinga okuwa wadoli abadaga nti nedda era omukwano oguva okuwa gwe mukwano okuwa gwe mukwano nedda nabbi abyawudde tusobola okuwa omuntu ne tulekawo gwe tusinga okwagala tekiba kya buvunaanyizibwa era mu shariya tekiriiyo okuba nti taata waka yaayina obuvunaanyizibwa n'ogenda awaka okulambula maama n'osiŋŋana maama ng'ali mulwadde ali ku kitanda ebbiru y'amasanyalaze eri ku taata emmere ey'okulya eri ku taata okusasula eddwaliro taata waliwo n'abaana babagobye ku ssomero taata n'okwata emitwalo 30 n'ogiwa maama n'okwata emitwalo 10 n'ogiwa taata ekyo tekiriiyo n'amagezi gakigoba amagezi aga bulijjo gakigoba Allah amagezi aga bulijjo gakigoba kubanga maama ogenda muwa emitwalo 30 agiteeke mu piro waliwo yeebase ku kitanda ate amaze munnange katuvuddewo tutya wano biru yonna n'ebizibu biri ku taata yalina okugula emmere yalinaki kakati tokwata mitwalo 30 n'ogiwa maama nga waliwo obwetaavu taata bw'olaba bw'alina obuyitirivu ebizibu byonna biri ku taata kyekino nabbi kyagamba nti tusobola okulekawo gwe tusinga okwagala ye maama ne tuwa taata wadde si gwe tusinga okwagala olw'ebizibu by'alina olw'amasuuliya agamutudde mu bulago naye tekitegeeza nti maama tebamuwa oliwaddembe okubawa n'obenkanyankanya oli waddembe okusinza maama n'omuwa naye mu kumusinza toleeta bujulizi nti hadisi togamba mbu hadisi yetulagira wabula gwe gamba nti just nsinza maama ono naye muno abadde mpagirwa omwana era abamanyi bwe baali banyonyola ekigambo ekyo baagamba nti wahatta ne mu Qur'ani Allah yennyini nga yagaba ekikulaga nti yentegeera si ntuufu yetwategera nti maama esatu taata gumu amaga nti okumanya yentegeera si ntuufu ne bwe tugenda mu Qur'ani olwawo kisanga nga Allah ayina we yawa omukyala n'amusinza omusajja ate nga Allah yasinga okuba omwenkanya mu Qur'an tokisiŋŋananako nga Allah awa omukyala n'amusinza omukyala lidhakari mithlu hadhi lunthayain olaba omulenzi emirundi ebiri omuwala mulundi gumu bwe tugenda omuntu ng'afudde n'alekawo abakadde babiri omuntu bw'afa n'aleka taata we ne maama we omanyi maama bw'afuna maama afuna kimu kyakusatu esigaddeyo yonna ya taata okitegedde ate ngaolede omaze okufa gwe webalimuwedde ekingi kubanga singa kino dakyali kituufu nti omuzadde tumuwe maama esatu taata gumu awo taata ku bukadde 9 maama yalimuwadde meka yaliwadde atisite bukadde 6 taata ne bamuwa 3 naye taata Allah yaddira taata n'amuwa obukadde 9 basigaddewo maama n'amuwa 1/3 kimu kyakusatu fali abawairi kuli wadi kati ate awasigadde eri basobola okwenkana nga waddewo abasika abalala naye Allah bwagaba omulenzi 2 omuwala 1 maama bwoli si bakadde 2 maama afuna kimu kyakusatu esigaddewo Allah teyayogera na kwogera efaanana etya waba yagambe esigaddewo yonna teyagirazaako na bulaza makulu ya mukadde bwe guba omutwalo awo aba afunyeeko mmeka afuna 13 mu 3 maama 13 nga mu 3 ezisigadde zibazaani zibaza taata kati eyo engaba ya Allah kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam amanyi obulungi engaba ya Allah tayinza kuddira ate ye n'abikyusa eno ewuwe n'agamba nti nedda maama ye mumuwe 3 ate taata mumuwe omulundi gumu kati wano waliwo ekigambo kya imaamu omumanyi annyonnyole nnyo hadisi za nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu Fathul Bari bamuyita
abamuita imamu Ibn Hajari al Asqalani yayogera ku kigambo ekyo yagamba mu kitabo kifatuhul bari kyennyini ani Iyadh yaganti wadhahaba jumuhuru abamanya abangi bonna baagenda n'ekigambo ekigamba ila anna al umma mama tufadhal asukuru mizibwa fi albirri ala al abu mukumuyisa obulungi kutata ne simukuwa kumuyisa bulungi kutata wa ala baadhi ahli ilmi abamu ni magamba anna lili ummi timama thuluthai afuna bibili biyakusatu albirri bina ala hatha alhadisi mukumuyisa bulungi mukumuyisa bulungi chidhala no kugaba chidhala wasobola okuyisa obulungi maama wo era bawako n'ebyokulabirako mbadde mbyagala nnyo ebyo mumuyisa nti obulungi mbadde mainti bira mugera okuyisa obulungi maana tusi kugaba era waliwo n'omuntu kwenyiza okuwanaganda waddampa naye eneyisa esi nnungi okiraba eneyisa waddangabira nesi teyisa bulungi okuyisa obulungi maama ebintu bingi abenhulayira bweringa agenda okufuluma yayimiriranga ku mulyango n'agamba assalamu alaiki ya umma mama wange emirembe gibeere ku ggwe nsaba Allah akunkuumire kama rabbaitani sagira nga bwe wandirango nga nkyali muto n'akomawo bwatyo n'amukimira amazzi n'amugololera n'amwoleza engoye okumuteerako omukozi okumusomera edduwa n'okumuwa tekigaana naye nga tomusukkulumya agamba nti nkolera ku hadisi omusukkulumiza sukkulumya bibyo naye kagamba nti obujulizi butugamba awo obujulizi entegeera eyo abantu baakitegeera bubi nti nabbi ye kyebamubuuza kyaddamu yamubuuza omuntu kigwemba nsinga okuteeka omukwano gwange omukwano gwange okwagala okwagala kirala n'okuwa kirala omuntu asobola okukwagala nga takuwa era bangi nnyo abantu bye baagala nga toluusi yamukuula nga gwayagala mulala naye atakuula mulala kati ebyo bisoboka nabyo musimu ebiri olyekatiza omutima ge guli kwoli nekisajja kinnembwesa ebirabulabu nenze mbitwala munnange sente egobeka n'olwekyo kugamba si kyangu kukijja mu bantu baffe kubanga nabo bali mubangi bwe batoba kyakisomesa bagamba amaami emirundi esatu taata omulundi gumu naye nga si kituufu ne bwe tuba tuzzemu ntegere ya bulijjo ebizibu byonna byonna amasuuliya gawaka gali ku taata kati mutuufu tebuba bwenkanya n'oleka taata ng'ebizibu bimuli mu bulago n'odda obukadde busatu n'obuwa maama taata n'omuwakamu nabbi tayinza kwogera kigambo bwe kiti kubanga ni allah tagabangako bwatyo nga bwe tugambye ne nabbi yaddamu kyennyini ekimubuuziddwa akubuuziza nabbi senga yamubuuza nabbi muntu kigwemba nsinga okuwa ekyo kirala naye yamubuuza muntu kigwemba nsinga kuteekako omukwano gwange newankubadde oli ajja agamba nedda era omukwano munno gweoyagala gwowa naye tubyawudde nabbi yabyawula yagabira bali n'alekawo ono n'agamba bali tetubawadde ono tusobola okuwatu ebingi ne tulekawo gwe tusinga okwagala nabbi n'ayawula nti tusobola okuwa omuntu taata ne tumuwoola obuvunaanyizibwa wadde maama gwe tusinga okwagala nga tulaba ati taata bayinza omutwala mu kkomera biri bwena emulemerera amasanyalaze bwe banaamusalako amasanyalaze bwe banaamugyako amazzi kati okuzibikira biri ebizibu tulekawo gwe tusinga okwagala nga ye maama ne tuwaaki taata ne tuwa taata kubanga ebizibu byonna biri ku ye kaliwo yawulira hadisi erumu nga ngisomesa nagala bannange jiwanda kugenda kwetondera taata emyaka gyonna taata simukombya emyaka gyonna taata simukombya nze buli lwenjanga neewulunta mufumbiro kubanga yensomesa eyaliwo okuva edda maama bwe baba bakuwerekeranga odda mufumbiro oti maama omwongera soka bawa ekyenkanyi olaba taata abuseewo muntu mwongere ngaogiraba oti nga maama omwongera enkola eyo mutuufu bw'oba ogikoze gikole nga ggwe naye tuweesiba ku hadisi mbu hadisi bweeyo tekirinaako bujulizi awa nafsi hawa nafsi gwoba okoze nga bw'oyagala naye nga ekituufu kiri nti hadisi nabbi yayanukula ekimubuuziddwa kwali kwagala tekwali kuwa okuwa kirala n'okwagala kirala era nabbi yagamba ba answari ti abantu bonna ne bwebagenda nze naayikutte eno gye mukutte kirekera abantu asobola obbawa ebintu ne babitwala bano n'atabawa naye nga baasinga okwagala era nabbi bw'otunula yasigala nabo hayyan wa mayyitan mu bulamu n'okufa olwaliro ali madiina gye baamuziika n'olwekyo tulaba nti eyo entegeera abantu baakitegeera bubi
Ah, dokizo nkoli denye mukanyumera ako. Kubanga nange kama kogera. Twali twabisobya sobya da ne tusaba Allah tutegere dini yetu. Tusaba Allah batuwangalize. Mutusaba galenga mutusomesa. Tusobola kutegera ebigambo bya Allah. Kansoke ntuse kubaka butono dokita atera tulete ibibuzo bya banafe abalala. Superstar Nasaran Primary School, Somalia Dena Boarding, Liverpool Nasari paka ku P7, Superstar Wiridi Wayonjo Environment yesani de okubira mu muyizi atandika na dalo kusoma India nunje nyambala nunji somero theology bamteka ko nye stira nsongo la center number zombi wezili ate Superstar Nasaran Primary School kirungi kyabwe nti bakutunulia nyo muzadde enfunaye katigenda tuuka yetu kide tanywa matabangufu hanchi mutebi Sulaimani wa mune Hajati Fatuma mutebi bakola Superstar Nasaran Primary School ngechigendera chabwe kula anti dini ya Allah genda mumaso na abdalambana bano abachari abato basobola okukulanga bategera Allah wabwe so nisa angwa seta mkono kilomita sikuna mkaka ngo baka mpala chinja iwe waka isa mazikote nungola bane Yesu wa wenyini bobo kili deri wansi chisabe cha kapeti oita kuswimming pool ulichimucho nende katika mwana wana asukuru kuwiranga asuma mbele singo kuwanga nunje sumeri 0-5-0-2-10-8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 -
weduke likulio kumpi omfuna wa subuzi mugende mchapa jino enterprise wali mchikubo pozina musakiri ya wengine Haji Rashid Ssenyonga matuli lao ndalakati mwabako la keke migati mweyambisa kekeza chinene nyo atenga magoba ofuna manja kezi mbiatekaba kato biodi maksadiwe ya yansa kumontuetaga okuzimba anti Haji Abbas mutiaba ya kuye hadiwe ya zonesiri mugwanga Uganda kati ebintu bintu yendoku wako musinji paka kutuka nyumba angewe denebi gendamu ngala anchi towers plywood vya masanyalazi mifali subyo neba bilina pasangu wako di Kampala Shidi Khamis Road nebu sego kuleana shere Masaka Road newa mpeo Gaza Road yesimu yali 0 3 0 M 10 5 0 3 0 5 0 5 0 5 ate mjala tukwata kutama ngolini ya sendezo kameza kwa njua Zainabu Mujuzi Tech Service Center abasa wengi wa inamasuba wachika joku Pentagon Stage bayi giliza bachala na abana wubu wala kutunga ichalani bayi giliza kutunga Juribabu, Sharia, Tabani, Chuni, Habaya, Barrows nkofila wezidi mgeni msuguleba nange ate okuyiga chukweta kise mtualo anajoko kumala emieze na chika munga chirunji nyuza ina mkwano chukuli daba ntukale zandu Mujuzi Textile Center era basubuze bibe nyini babatunga oboya gala kamukamu babaka kuwa oboya gala binji na bio bitwala kakati umwamire ku mchala agende asome bakirungi kuva mande kutuka Friday ate musawa ze zeddembe za uya mungatali bize esimu eri 0752 222 0 7 8 7 8 9 7 5 totuza mwana wano kubera ngatali na kya kulabu sera atenga waliwo abasobola kubayamba kwa funya ku mirimu Norecho Fresh Mind International Limited bano bayine emirimu oberwa igwanga lino Uganda oyagala genda wa musichi kibuga ki Dubai Abu Dhabi Qatar Doha na walala betaka bakirina security guards of city girls and boys sim 0 7 0 2 2 3 16 5 0 7 8 3 12 5 2 atenga wamara resort hotel Sesa Island kuchizinga chekalangala ono nye chifo chisirifu echumulembe ngosobola kugenda ne mutesa ne kumyama kano mchala u naba nabo nogenda kunabo nebali akuchinyanja chibala ba waliyo jinga chibadde chiduka chiduka chuka na machukwata pa paka mbuto kale genda ali wamara resort hotel Sesa Island musobola kubera nga mweyagalako ne okushuse kubulamu ate ekirungi kyabwe nti wamala Haji yenyine wamala ya kirimu kati amanyi kiki ekisobola Allah kyayagala ne kyagaana kati abaagala okola enkiiko ennene obayagala kolera emikolo mbaga byonna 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 enteekateeka gyeri okumanya bisingawo essimu eri 0 7 5 5 3 3 0 9 0 0 oba 0 7 8 5 3 9 3 atenga mulangira bags Uganda
Banono bamulangira Bats Uganda wandi agadde okola okolera waka osobedde kikyo osobola okola bamulangira Bats Uganda bakutegeeza nti jangu kati oyige okola ensawo z'abakyala n'abaami mu maliba eziri ku mutindo gw'ensi yonna ate nga za tunzi yanirizibwa kuli myaka gyonna tibiri kwa mutoba mukulu wasoma tewasoma agwegenda bakuyigirize yangu wakati otwale mutwala 30 jokka ngolo yingidde mu kusoma atenga bakiza n'ekibanja ampola ibantu bano balungi basangibwa bwayise tura road okira na Taiba Junior School okumanya businga we simeri 0 3 0 9 93 4 4 oba 0 7 8 5 7 0 0 10 9 katusoke tuddeyoko Dr. Onabuza Onabuza Sumaya Abu Bakari Abeira Nsanji sin abuza nti dokita singanga omukyala abadde agambye ku bbaawe nti bunange kino kyokoze si kirungi Qur'an ekigaana omwami n'abuddamu n'agamba nti oba Qur'an ogyagala nnyo gifumba ogirye abuza nti omwami alamulwa atya naam alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Qur'ani bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala biyassa kumbaka sallallahu alayhi wasallam iranga wa yata'abbadu bitilawatihi omuntu wajisoma abali bwanti akola ibada abasinza Allah subhanahu wa ta'ala iraye kitabun muhkamat si kitabe shiri ayatu muhkamat kirimu ayati zitulamula ngafa basilamu kola kino kino tochikola kino Allah shikiriza kino Allah chigana mulimu ayati kitabesho Allah yachogera kunaga wafasallahu tafsila twachi nyonyoro runyonyora ekitabesho kirimo buli kintu kyonna nolecho omuntu buli lwakujuliza Qur'an kitegeza abakujukiza amateeka agali mugonna nayizo okujogera kitole wamnaga nne Qur'an ekyo nayi katechikiriza kati abakujuliza agamu kumateeka agali agabagaganya ekyo kyoba oliko kyoba okola kakati tekiba kya mumpisa nungi ryo muslim omuntu okujukiza najuliza amateeka ga Allah oba nakujuliza ibigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam nomujeja nokutusa okumujereka kulanga okugamba omuntu nti Qur'ani ajifumba ajirie kuba kukakanya Qur'ani kubanga almuhimu Qur'ani tebajifumba kujiria tebajiria tebajinywa musupu tebajikozesa mu mbere fana hobwe tabula kuba kuvola na kujerega ate okuvola no kujerega amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala kisinzira ku niya y'omuntu akikoze bwaba akikoze agenderedde ngera ategera bulungi ngera mukuru ngera tewali amukase abamanyi bagamba kiyinza omujjamu mu busiraamu bwaba akikoze mbeera ya kusaaga saaga aba akoze zambi ddene alina okusaba Allah okubeera nga amwegayirira okumusonyiwa kubanga ebigambo bya Allah tebisaagirwako ebigambo bya nabbi tebisaagirwako lumu nabbi sallallahu alayhi wasallam yali mu lutalo ne baba ku basahaba abamwe baali batudde oli n'agamba nti ha sirabanga basomi nga bana abaffe balina embuto nnene baagala okulya okufa obufi ati bwebituuka okulwana batiitiizi banaffu bazibu ngategeeza nabbi ne basahaba be kandi sirabanga basomi nga bana abaffe embuto zinnene nzibu balya buli ate bwebituuka okulwana batiitiizi banaffu bazibu kati sahabi n'amugamba nti gwe olimba oli munnanfuusi ekyo kyoyogedde ngenda genda mbuulirira nabbi sallallahu alaihi wasallam kati asituka ogenda okubuulira nabbi yasingana aya yamazedde okumukkako nga Allah amutegeezezza oli kyakoze n'amuwa n'okulamula alamulwa atyo yakikoze kaakati omusajja bwe yategeera nti amawulire gatuuse ku nabbi sallallahu alaihi wasallam n'adduka najja n'amugamba ya rasulallah tubadde ku mboozi kale itwayiriza olugendo tubadde mu bigambo bya kusaaga saaga era sahaba ibn umar anyumya hadisa kandi namulabanga ngaddukira wansi w'ensolo ya nabbi waati nga bwe mukuba amayinja bweti naye nga nabbi amusomera busomezi aya allah gyamusizzaako ng'agamba nti kul abillah bagambe ku allah wa ayatihi n'amateeka ge wa rasulihi n'omubaka we kuntum tastahziun bye mbadde mujeregerera bye mbadde mujeregerera la ta'tadhiru liyawm temwewozaako tewali excuse yonna kadi kafartum ba'da imanikum mukafuwadde oluvannyuma lw'obukkiriza bwammwe
Abamayi bagamba sahabi yali ku level nene kubanga Allah tayagamba ntikali kafaru tumbada islamiku tayagamba lam yakul hadha tayagamba timukafu fatulvanyi malu busilamu wabula yamujja kudali eri eri waguru eri nani namuyisawo wano butelevu busilamu namukasuka eri mwera Allah atingu kutuka kudali okukiriza kinene yes edala dene nyo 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 kubanga edala lisokerwako busilamu kitere yali alivuddeko ne Allah subhanahu wa ta'ala yamujja eri waguru namba la ta'taziru temwewo zako ngomusajja bwadduka nabbi ya rasulullah tubadde tujasimu lwali ngabo manyi yasiku kutambuza lugendo namga kigambo kimu la ta'taziru qul abilla ku allah wa ayati namatiga alqur'ani wa rasulihi nombaka ni hadisi za nabbi kuntum tastaziun bimbadde mujeja bimbadde mujeregerera la ta'taziru temwewo zako kadi kafartum ba'da imani mukafwat urvanyi malobu kiza kwa mga nga nabi tamuda mchilala buliwe yeo zaku nga nabi ayogirecho aye mazoku nga aye mazoku Allah mulamudi nga sohabi aduka wansi wensura imunomaga nga mulaba nge mkuba mainja weti nga nabi tamufako amgabu gai wawedded tole wako choyokena nolecho umutu wakujukize tekali ya Allah fenati wana uvu nafunga bantu ni hati toda mkulani kujirega todda kubamanyi kujerega eh nabo nimepanka bwepanso uza boga tena mazambi nabo mbuli sekagundi so what bote bakola mazambi nidda baba kujuliza manyi bunti yagamba bwati omumanyi muveko twala kiyagamba baba kujuliza nabbi yagamba bwati twala nabbi kiyagamba obato nakisobola obato nakisobola tosijerega aha obato nakisobola tosijerega gamba mnense akale sinna sabo Allah na sasire sabira ko Allah buli muntu abana obunafune sabira ko Allah ne tojerega kasoria na darajuliza Allah kasajuliza Qur'an kasajuliza nabbi kasajuliza hadisi za nabbi tojerega mugaye mnense sabira ko nange chai na obunafu ila Allah kulaba ngo chai na obunafu ne ku mutima guli mwaka runji ne ibi byo kulangira abantu gegenda abali mbaba wasanti bi bagambe ee abafe fetira wasabona tujenga buli nyumba tuwasa wasabana baseka gende wasabana baseka kandi imani kuri bwana eh gende ufumbira abali mu gende ufumbira abana baseka ibi byo nate bikola mwensonga baziba za dini Qur'an ya dini ya fe Islam ya dini ya fe nadwa fe ya dini ya fe Allah byatusomesa ya dini ya fe tusobola okulemerwa nga abantu nati tetujirega nolecho muganda wa foyo chakola si kitufu tumukubiriza okubera nga akyusaamu akozesa ebigambo ebirala baba muwabudde netajirega bigambo bya Allah kati dokita mubadde oyogererawo nina akantu kempuliddemu ogameti dala Allah nakulinyisa nosoka byomusiramu nogenda mbokkiriza kakati ate lwaki waliwo aya Allah jaganti ya ayuha alladhina amanu dukhulu fi silmi kafa ata omukkiriza ate ayingira ate musiramu naam aya alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ekisoka kansoke ne kino ntangaze obusira eddini yonna eddini busira eina madala za mirundi esatu amadala asatu eddala erisooka dairatul islam saako y'obusiraamu oba darajatul islam eddala y'obusiraamu eryo erisooka lyetutandikirako fenna buli yenna yagamba ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah abayingidde mu busiraamu era abeera mu saako eyo nene nnyo ogugusaako gunene nnyo gulimu abantu bayitirivu kakati bw'ovako ogwo gusaako munda waagwo mulimu kasaako akalala akatono muli munda munda ate ako ke kasaako k'abakkiriza bwe liba ddaala lino eddaala gubadde gunene ogusooka tugenze ku ddaala erigenda likendera kati eyo liddaala lyetugenzeeko lye lyabakkiriza era Allah subhanahu wa ta'ala yeke nyini yatwawulira nti waliwo enjawulo wakati wa abasiraamu n'abakkiriza waliwo enjawulo wakati w'obukkiriza n'obusiraamu sibwe kiri era abasajja bannakyalo bava eyo gye bavudde ne bajja wali nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basiramuka olwasiramuka bo kati ne baga ya kati twamaze dda tuli bakkiriza abakajja bakasiramuka naye asufe obukkiriza obutuliko leka n'okuleka Allah naga please قالت الاعراب امننا ابازاجه بنا تشارو باغا مبكيزا بنا ايمان قل لم تؤمنوا الله لا بليز تبنا باكو بابكيزا ولكن قولوا اسلمنا مغامبي تكوزيجي تسلام سلام سي ولما يدخل الايمان في قلوبكم اوكيزا تبنا ينغرا ميتما
ala na ya ula panubali betade uma angu uruksila muka uruksila muka na kati chue de fetuliba kiliza elora baniwa sahababa nabi sabi na abba ibn masudi wa gamba bwebali maka lam yukhatibuhumullahu tabaraka wa taala bismi l'imani ala tibayi takuba kiliza ya ayuhan nasu ya ayuhan nasu bali eno maka bali maka basi alimu kuhiliba hiliba basi alimu chini ala ya gamba mwe bantumwe bantumwe bwebade madina naka ya ayuhan lazina amanu ilazo nabuli kiuja ayu ya ladina amanu mayamanyanti madina ewe ya kila madina ya marabba kenenura ya marabba sengeja ya marabba kungunta na kungunta na itaka kungunta chibuyaga na jamba bapiwa bali safi katina kumba ya ayu ya ladina amanu awange mwaba kilisa kakati ewe ya dara yoku vili yoku kilisa katawaliwe dara edara Hidola ba subhanallah nechibuzo chili chitu watani seka kanyume kitu watani senako wano sahabi nabi gwe yali awa gwe yali awa bali ngo na amulikawo katono nga amujukiza mga lima tuuti hadha fa innahu mu'min rwachono msaji atomuwa nga msaji amukiriza kati nabi nga amudamga kumba au muslim uwanki uwa muslim ura nabi wa mkereza nabi nabi wa chumono msaji amukiriza uwai au muslim uwa muslim katama nibaga manabi ya liyamu jamu taziki yeno jiyali ateka kumusajja sibuli musilamu muhite mukiriza ya yes. Gamba musilamu chichangu sibuli guwela maatikide nkofe amba jene kazu ti mukiriza asobu nukuma mukiriza musilamu katanabi yango wai au muslim wabwa musilamu gamba musilamu wachilaba kati nabi ya yaula walua enjaulu wakati wabusilamu na wabukiriza ni Allah na yaula msoto hujulati ayah jatusome walua enjaulu wakati wabusilamu na wabukiriza kakati walua dalili semba yu waguru kasaka atakati nyenyo ako iranga bukugende kalimu wakati wazi mbili waliwa kusaka kugunene nyo kukwa basina waliwa kusaka wakati nyo akaba kiliza kati waliwa wakati nyenyo daira tulimuhsinina akaba rongosa dara yeri waguru dara jatuli ihsani ilaba yutusuma al islam al iman wal ihsan dara yeri semba yeri ilio kulongosa jono mulongosa oyu mulongosa kika mwanu mbasilamu abaya itawoda mubakiriza abaya itawoda alimba longosa nga ulichinucho nda anonyamu kulongosa wano kulongosa kulirudawa nga alaba nobusilamu ni wababu achikiriza nyinga talaba mkulongosa aga isho sija chikola wewe unyo okuingire jana kuyimiride kulongosa okuingire jana kuyimiride kulongosa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani ya gamba nti waqalat al-yahudu waqalu la yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara basaje bagamba nti takye yage na kuyingira jana kujja kwa mu yudaya bamu nasara Allah na bagamba tilka amaniyuhum ngamwe tekawo la tilka amaniyuhum ngabe tekawo yindaba yawe Allah na yogira agenda kuyingira jana ye nakanti bala man aslama wajihahu lillah oya alislamu kakuruwa Allah wa huwa muhsinu nga mulongosa raba naateka ukulongosa wa huwa muhsinu nga mulongosa falahu ajiruhu inda rabbihi oya inepele wa Allah wala khaufuna alayhim wala hum yahsanu tibagenda kutisiwa wadu kuna kuwaziwa okufa kunu Allah manjiru wa ashiateka okufa huwa aladhi khalaka almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala aywa oja afrika kanongose msajja kusamala ayaga kulaba ani anongose emirimu ibrelimu kufa kwa abantu tuzikaguni tuzika Allah yagala mufa basigadde tulongose kanongose njenkoze chimara kino chimara kanongo Allah natika kufa kulongosa abantu abali yingira omuliro bagenda kwegomba bakomewo balongose antakula nafsu ya hasrata ala ma farratu fi jambi la wa inkuntu la minasakhirin au takula lau anna Allah hadani la kuntu minal muttaqin au takula hina tala adab lau anna li karratan faakuna minal muslimi wa mtu agenda gama nga mazo kula ibono lezu mjidu gu basa gujida guteta lau anna li karra singa madina ukachansi kuna faakuna minal muslimi nembila mba antara kulati abalwasa okumanya okulongosa kikulu nabbi yakiragira ne mukigenda okutibwa n'okusalibwa omuntu bamusalidde gwa kutibwa kisana omuntu bamulagidde gwa bogenda kusala mbuzi yakulya nte yako nkoko
tuzo kakuwa tangoku no manyula no jirula no lioko sara oboku sara nga to manyi ziii tega nyino kutuka mama adija jangu nsalireko neda sebo leta akamba kala nabisa zangatiwa idha kat inna Allah kataba al-ihsani ala kulli shay Allah inna Allah kataba al-ihsani ala kulli shay Allah yarari kakuiso urunji mwuriki nducho na nagantiwa idha kataltum fa ahsinu kitla bimba muta murongo so kuta mtu wa msaidigwa kumta imma dharbatan bisayf bamdemeko mtu munundi gumu wa mkube echasi siku mtu chalinga siku mkubisa masanyalaze siku mjia mumaso siku msalako matu siku mtu ngula mumaso siku mjia mumjala la baba wa kusali wa kufa afebufi kaino msala kumusisa nakanti wa idha dhabahtum ni bimba mgena kusala fa ahsinu dhibiha murongo senga msala ilana wana magizi mkulongo sa nagamba nti waliuhiddu ahadukum shafurata omwa yojiwa zebulunji ekisoche nga agenda kusala waliuri hithabi hata wechisichasaze chumule bulunji katiso okudama ekibuzo cho ati wano rashi Allah gamba ya yolazina ama yudukulu fisili ni kafa mwenyekile mbisila mugwere kati yutulakul ismul iman ala islami wa ismu al-islami ala al-imani ebi bigambo ebisere ebimu bikozesebwa nga kino bategeeza kino ate bisokosa buli kimu kitegeeza kinne wacho kati mu njogera ya abarabu kita itnabu yoko okuwomesa emboozi n'obutako ya muntu awuliza n'okunyumisa osobola okukozesa nsobola okuyita Abdul Hamidu atole nenga mamsenza alanda atole nenga chizito nenga guom mtum kata unawuliza nyumirwa nenga kankubuli Hamidu kankubuli msenza alanda unawuliza foro nyanga nchusa siya kiende tayamanya aina chafuna mwede chenja ulo kati mtu kwenju kira konte kukubamu manyi nyo mwitali yone mwitali kati Allah kati yayo lakina amali dukulu fi silmi kafa asozi kola wakiriza nga mwingire mbukiriza mwgwe bimana mwingire mbukiriza mwgwe bimana obusilamu obukiriza wano omulundi ogwokubiri bwa iso obusilamu ate naye ategeeza kiri era abamanyi bagamba ago min asma il muradifa gegamu kumanya agafaanagana nga bwe baleeta erimu byonna biyingiramu bwe baleeta ebibiri wano oluusi kiba kitegeeza kirala nekino kiba kitegeeza kirala al iman wal islam manya buli limu lima kyeritegeeza bwe gaba gaawukanya na dokita osiramu nyuma nga obutegeera sewa Allah obututegeeze kati seobubaka bwa Zulafa Holdings Limited bano nno abaagala okukolera nga amayumba gaabwe bagabasololeza gwe n'osimba lukono n'olindakako oba nyumba eganye kutundibwa basobola gikutundira kugimaliriza nga inaweremedde awo kugikulangira byonna aba Zulafa Holdings babikola basanga wali eri ku segawakedi emengo kisenyi esimu eri 0774348 ya Haji Faruku ya Sheikh Elimi eri 0703369 ya Irini eri 0752208 atenga mutazamu tours and travel bano nno bambi bakutambuza bulungi nnyo naddala nga bakutwala e Makka ne Madina bakusuza kinyana mpindi ku haramu zombi e Makka ne Madina bakozesa emikolo gya mulango mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga yayigiriza kale genda ku ofisi zaabwe ali ekisaso kulina na Masjidi Yusuf Bakuba asobola okubeera nga abwe wandisa n'agenda kukola umura oba hijja esimu zaabwe asobola okuba ya Sheikh Mafo eri 0705050633 ya Sheikh Mahmud Sheikh Mwanyi eri 0752960272 Zambia Furniture Center yaansa ku muntu yeetaaga furniture omulungi ow'omulembe kati oba oyagala dressing mirrors bitanda ebigumu mu designs ez'enjawulo bakkiriza ekibanja mpula kye kirungi kyabwe basobola kuba ku ssimu ya director yennyini Musa Kikomeko Abdu eri 0752216736 oba kugenda ali ku workshop yaabwe esangibwa ku luguudo lw'eggaba bakava ku kiro ekyambuko ali ensambya ku ddwaliro we bali obudde bwe butukutte tusinga idhinila Abdulhamid Kizito Msenjala na gigange mbade ne Dr. Adam Msenjala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obusiramu dini yitago kutegeera okwekenneenya n'okutambulirako.
tegeru usilamu muprogram Buza ima ekulete dua Bale secondary school Elisangi wa mtuwaro goma Trading center Kilomita hazinyazo kaa Okuvechira mtown Paka kuchira municipality